twagenda okuziika emityana enkuba n'etonnya. Imamu n'agamba musooke mulindeko enkuba esammukemu. Tuba yatonnya ssaawa emu, ssaawa bbiri, ssaawa ssatu. Imamu n'agamba katulinde muneetuukamu musanvu. Bagenda okulaba nga musanvu eyiseemu yiye egenda munaana, bavudde ewala ne batandika okugenda katugende. N'agamba muggyeeyo omuntu tumusaalire. N'agamba muganda we genda osena amazzi mu ntaana. Geyasenanga gegaddangamu olw'obungi bw'enkuba. Mbalaga nti permanent house ye ennyumba. Ne tuziika nga tewali kyakukola. Eyo ennyumba eya permanent. Era gy'oteekwa okubeera ng'olowoozaamuko ng'otudde mu kayumbako ke wazimba. Kigenda kubeera kitya? Guno omwoyo gutulimba omanyi w'ogenda okwebaka. Nga nnamwandu batebamiranga n'abaana bakaaba. Ekiseera kizibu. Omumanyi ombwe yali atuwa amagezi yagatuwa. Waya man tamassaka biduniyahu waya man ishtaghala biduniyahu wa zukhrufuha. Owange gwe atawanye n'ensi. Ensi otawanye nayo, okusinza omutonzi kukulemye. Kad gharraka dunya tula al-amal. Eduniya ekulaganyisizza ebiraganyisa eby'obulimba. Kalina gy'oyitako ngenda kugizimba. Pulado gy'oyitako ngenda kugigula. N'agamba wal mautu ya'ti baghta bimaana fujaa. N'okufa kujja kibwatukira. Wal qabru sunduku al-amal. Kabuli essanduka ey'emirimu. Eyo era enjuba bw'eva gy'eva n'egwa gy'egwa nga tolowoozezzaamu kigenda kubeeramu. Ojjukiremu n'olunaku lwe bagenda okutusitulira mu bbaasi yaffe. Bakutuuse ku mugo gw'entaana. Abakwetaaga bakkeyo wansi bakusowoleyo. Bagenda kujjawo akataana tebagenda kukaleka. Lwaki tokyadda? Babuuza ateredde. Bwe baba tebamanyi baleeta mafunfugu. Babeera bamanyi baleeta mayinja. Baleeta ettaka eriri soft eggonvu. Baliteeka ku nkono oba ku mugongo. Nga baleeta mbawo bateeka. Bo banguwa mangu. Kati gwomanyi nga batandika kuleeta budongo oyo baziika muntu. Batandika kuleeta budongo babanga wansi balagetandikira wansi bagenda ebituli biri leeta gundi kamadi mutweti mangu ebisubi baleeta mangu ebisubi babiteekayo mangu ne batandika ne bamaliriza ne bavaayo teri asigalayo ne batandika ettaka bayiwako. Omwoyo gutandika okudda wulira ebiti enkumbi leeta ku nkumbi. La hawla wala quwwata illa billah. Ng'okuwulira kw'owulira kulala nnyo. Endaba gy'olaba ndala nnyo. Obulamu bw'olimu bulala. Lakad kunta fi ghaflatin min hadha. Obadde mu bugayaavu. Katonda omusinza sizoni. Fakashafna anka gitwa akatukujjeko ekifo ku maaso. Fabasaruka al-yawma hadid. Olwalera amaaso go ga kyuma ne malayika oziraba.